Customer Uma is here. Customer Uma is here, ladies and gentlemen. He is a former world champion and is fighting in Uganda for the very first time. He is a champion, he is a legend. In the ready corner, he is a one Kasim Ouma for the very first time. Yeah. He is a champion. He is a former world champion. Junior middleweight champion of the world. He is a champion forever. Yes, Muldi, I already disappointed Chenkana Chokwanga. Now I fight you, but the Muli did the home or not. Mugana Wang Kansukana Kwe and Julida. Amanya Gang and Zemanja Samuid. Timusua Fire. Msajo Mangala Nyobrambuang. Eh? Nze Ebse Ebisinga. Nze Sima Sima Fidimu. Ndimulabi wabikonde na mupira. Lero obusungu bwenfunye ku mutima gwange. Okubanga enzo kuwagira nga tazanye kinumye nnyo. Kinumye nnyo. Wetuzo okuwagira timu suwa ate tugenza okulaba ate munewe ate tazze. Bamuyita ani mu luzungu awo opponent we tazze. Kinumye ate enkubye. Kati laba n'obuzibu weno funa mu transport ngenda kudde eka ateddemu nga nzijja buli kimu osegeera eka n'abakyatuleze tubalimbye limbye tunayo tukomako wano kumpi bikye tubagana onawaje tulaga so kinumye nnyo naye n'ekirala tusaba abakulembeze abaddukanye emizanyo gino tulina ba sports bayita babawana ebitiibwa minister of sports mabiki tusaba tekemu ssente mu bintu bino babitekemu ssente oba olaba abaana kati era ngeeza kufaani wange suwa fire beetekamu boka ssente bave ewala mu ghetto osegeera beetekamu ssente tukokuja ne beeteka ku sinife tutuke tubalabe osegeera n'ekirala kye mbadde nsaba mbadde nsaba pulezidenti wange Kyagulanyi President wa Kyagulanyi. Ebiseera bye nzize nga ntuuka mu bikonde, baletera omulabawo, n'olwo omulabyewo,
chemade musakire kintu kimu eh kubana wa mugeta ale bana baje batandikira ushegera chemade nsaba watana bagena mbuyinza atandikirenu atandikeno jali jali eh atandiko supportinga ushegera atandiko supportinga tuyanze atandiko supportinga nange nianza nyo nze manza Samuel sipakaze Uganda sure fire.